Obwosi bulwadde obutigomye nnyo abaana naye nga ku bazadde abatandika kizibu okubutegeera era nga bangi batuuka n'okulowooza nti abaana baabwe babaloze. Naye mulimu obwosi obuluma omwana nga bamuzizzaako nga bukyali ng'omwana akyali muto. Koolabira omwana alina obwosi kwe kubanga buli ddakiika asesema, addukana, akenena naye nga bw'onoonya ekimuluma kizibu okukizuula. Kati ky'olina okukola okutandika okwegema. Era bwe weegema nga bukyali omwana oyo atereera. Ekisinga okuleeta ekizibu ky'obwosi mu baana ye mama okufuna olubuto amangu nga yakamala okuzaala. Mulimu abakyala abafuna olubuto n'atamanya nti ndi lubuto. Ebiseera ebisinga ebirowoozo bya maama bikendeera ku mwana ono omuto nga n'olw'okuba maama embeera zibeera zikyuka oluusi kino kikoseza ddala omwana. Naye kaakati era bw'aba afunye omukyalo omukulu n'amunnyonnyola n'amugamba munnange simanyi oba ndi lubuto naye omwana ansobedde. Okwewala omwana okukenena n'okukutawaanya weewala okusula naye kubanga buli ebbugumu lya maama bwe lyegatta n'omwana kimukosa. N'oteebikka naye mu buliri ate ng'oli lubuto. Jjajja Bbiro ow'ebweyogere agamba nti kyandibadde kirungi n'omwana n'olekerawo okumuyonsa oba n'omweggyako. Ng'olina omuntu ayinza okumukusulizaako wali wabbali amukusulizaako. Akuwa amagezi nti bw'olaba omwana wo ng'alina obwosi funa omwetango ogattemu omugosoola onaabe ng'amazzi bwe gasammukira omwana. Omwana omuzza wano oti n'osena amazzi mu bbaafu n'oweeyira kano gomaze okuyingiramu eddagala amazzi nga galikutulikutira kuki omwana ono weegati. Eddagala eryo lyennyini osobola n'okulinaaza omwana ng'ogasseemu amazzi ga lumonde naye nga gwe omukulu tolina ganaabako. Ntandika okumuwa okunywa n'okunaaba awo omwana ojja kubanga omutereezezza. Osobola n'okufuna ku mbira ze basiba mu baana n'oteekamu omulandira gw'akavawala n'akalandirako omugosoola n'omusibira mu kiwato. Okwata bukwasa akadagala kano ng'oggyako akalandira ng'okasalako bw'oti naye ng'osigala era onaaba kubanga oba wafuna olubuto ng'omwana akyali